kiwandiike. Humbleness profits. Nze ndabye abantu abamakulu mu bulamu bwaffe nga bavudde ku bwetowaze bwange, ate ndabye abantu abamakulu mu bulamu bwaffe nga bavudde ku bwetowaze bwa Susan Makula Bujjingo. Twakola emikono ne wabeerawo abantu abajja ne basiibawo abazze ku lwange n'abazze ku lw'amakula, nga ne bw'oba omuntu oyo omwetaaga eddakiika 5 teziriiwo mu bulamu obwa bulijjo. But they've spent over 14 hours with us. Be humble. Si gwe asoose bw'oba wafunyemu akawumbi kakkana. Kubanga ate mu nsi muno mulimu abali humble nga zonna z'olina what you are worth nga tayithiye naye ng'asirise. Kiŋŋambira akuliranye nti bw'ogattagatta by'olina n'ogatta ssente zaabyo zonna n'enkalu n'eziri mu bitu n'ozigattako ssente zo zonna abamu toweza tayithi.